Itaka chichimu kubizo visingo kulumbia nyoba na Uganda sanji zino uluengeli ya wantu awatali wa mjabange dokulizu ulamu mgaso ila mnjogele nyangu nizo kugamba ntukupe ulunaku waliwa mtu watu kunyisibolwe taka waliwa sivwa mungkomyo nga mumbele eno na bandi batu seno kulugulamu obulamu alipota chitongo lejitaka mna edembele obuntumu gwanga chugana humo na risiko menshu na kubilu kuna msambu yala gangitaka chichimu kubitwe sinzo kumalaka abantu dembele ya vwe inga mchino abachala na bana yaba sinzo kosewa mumbele eno ngabanji kubano basigade matongo musi ya vwe alipote eno yanokola ye songo muli obunafu wa polisi mkugonjo lekana zetaka enguzi mchitongo lechila muzine polisi kukosaba kuru abalino kugonjo le songa zino ntate beba sinzo kuzidibaga jibufu deko omukulembeze gwanga wika guta Museveni yateka waka kiko kabatu msambu ngakakuli omula mzikathe mba mgemele ile kabeleke songa zike kenenya kubietaka wabula kano wadenga kagezeza kukubela kunecheka kola uo na iwe lutu kidolu wale ilo ingamanyi kaka wedemu anti kesanzi ngabaino kwa kwa sizako atebeba kalimese milimu jako rulings, orders and judgments have entrenched a sense of helplessness, despondency and helplessness for thousands of poor persons who, having already had dented faith in government institutions, now suffer a worse blow. Mkunyo nyoke emirembe kusonge eno, ejitu seno kutabula kachiko ketaka, impaiza mne katikile ya umole wechitiba dani mulika, na wila kesonga za alambise, luache omgemele nebane basanda lusozi gambala gala. Neolo kuba programu yoku betaka nini? Emisango jika itirideko bukaba kachari ejindi ne bukaba katadde echo yakalembereza katono tunate ejindi ne chivaruka wate ejindi akache chikuwe unyisa ne president nabula kubanga president ate agenda okutawulula ejo nobuza akulira government ngojimanyi nti emeteka takalite ko kuba ne teka kitwandise nteka teka yali numla muzi wali ate diruo yingira yu. Uwechitiba dani mulika agamanti mu Uganda akadeka note wali songa sobola kutambula inge bitongole bya government byonna bizinira kuntoliza abantu sechinomu. Kasi omuntu omu abera nga akutta obuyinza naga nti sina muweereza w'abantu yeye boss. Ebyo togenda kutereera bijja kubeerawo tujja kufa tujja kukola gundi. Ne bamugemeire bijja kumulemerera kubanga gy'abadde asala ate nayo n'amateeka ate omulamuzi na reversing n'owa poliisi naye n'agira ki kakati ate gwe yalagidde okwata kakati wekyali akwata munne n'anenya munne ono abadde pulezidenti Museveni amagezi alimu kukozesa amaanyi eri abakungu ba gavumenti baalumiriza okulemererwa okukola omulimu gwabwe mu nsonga zino wabula sooka atunule mu mbeera abantu wano we bakolera emirimu gyabwe kubanga bali bano ababba abamu bali mu gundi be babasasula omanyi omulamuzi naye asasulwa busasulwa wano bayinza n'okugaana okumusasula n'abanja n'okubanja nga bw'olaba abantu oba basawo oba baki akati olw'okuba atya okugamba kwoli amusasula omusaala so nga tagumusasula lwakuba agujja agujja muffe ffe tusasula omusolo naye n'atya abamu muyinza okubayita bakada babatendekera n'ekyankwanzi ye minisita wa guno na guli Alhaji Abdulu Naduli agamete kisinza okuvaako obuzibu be bantu abeyongera okwesenza bitundu ebitali bimu ate nga tewali kola nunga mwe balambika ku ngeri gye balina okukolaganamu n'abantu ebasanzeeyo naye njagala oddeyo otunule ku kyalo kyewa mu Jehova oyise ennyumba mmeka ono mulugwala ono muganda ono mujankole ono mugundi okiraba oli bw'ava wano avudde embalala najatuula wano ayagala okuleeta ebyewaabwe abireete wano gwe tukiraba nti buli wabakoona amayumba baagalawo faamu kubanga baakulwa balunzi ayagala okuleeta kalici eri agi bateekako ku mutwe Naduli agamba nti ekyalo ekisinza okuvaako obuzibu be bayina mu gavumenti abalina okutaasa abantu okubeera nti ate be basinza okulabikira mu kusengula abantu olutata teri kusengula bantu ng'ate mulinaanwa abo bakoona nyumba ng'olaba baali bakutte ku bitulakita ebyo byetukoonera amayumba bannannyini makampuni waliddeko gwe bayita ku poliisi nti guwaze ono okukoona wano otya ono agamba nti kisengula abantu kikudejembe wano mu Buganda kyandibeerako omusesa eyenoonyesa ebibi ng'omuntu katonda mwebaza ne sibaamu kirwadde kya puresa naye bwe natunuulira omusajja gwe bayita kikyokyo ng'awalakata
Emma nyumba kaba ntwa maruja agawe doku zimba. Nukati wapa nani? Jiba na agaroga baraga wa. Olewe paka uka ntuloka nega. Duache ntuloka na chichochoe. Hajabuduru naduri no chitiba dani mulika. Barika magezi gewa wadeba nansi. Gwawe laba kuruwa nisa chibataka ichikude jembe sanji sino. Uwanga faba nanyini nisi mwagi sagamu. Tifuse maganeruwa mataka. Duache mwaba tuzemu mutuleta mbino. Oba Bobi Wine byayogera bituufu ekyo nze nja kukibagamba tulina okweddiza obuyinza tuteekewo enkola ne systems enkola n'enteekateeka y'okufuna gavumenti eziriwo ku lw'abantu. Alipata ekitongole ekiramuzi kukwatayo emisango ya COVID-19 eraga ng'emisango gy'ettaka gye gimu kusinza okwetuma ku balamuzi nga ku kino ebitundu 5 gyaloopebwa abantu bano mu Buganda. Ebitundu 15 bya mu bukiika kono wabula ng'enguzi kudejembe mu kitongole kiramuzi obutabi na bikozesebwa mu kulondoola emisango gy'ettaka obunafu bwa poliisi kona abalina abayingiza mu nsonga zino bye bimu ku bisinza okuva ku kanaluzaala.